buli anoonya ssente ojja kuzifuna era nkusaba yongeramu amaanyi kubanga Katonda ffenna gwe tusinza tali azaamanya babeera beekembye gwejuna. Naye waliwo omuntu nga Basajja Mivule gw'otunuulira ng'agoba ssente n'asookayo n'olulimi ng'embwa eri mu ggobe mbu naye anoonya ssente n'oseka n'ogwa n'eribooti. Basajja Mivule agobye ssente okuva ng'akyali kaana kata atunda kasooli. N'ovubuka ogoba ssente, okaddiyo ogoba ssente, naye ne guno gujjwa tonnafuna ssente. Basajja Mivule omukyala ali mu menopause aba takyazaala mwana. Basajja Mivule Omukama Katonda ensi eno yagitondera mu biro. Ebiro kasita biguyitako kaba kaweddemu kaba kalabaaye. Katonda bwe yali atonda eggulu yalitondera ku biro. Bwe yali atonda ensi yagitondera ku biro. Bwe yali agidesigninga ng'ateekamu ebirina okubaamu nabyo yabitondera ku biro. Kakati gwe Basajja Mivule ebiro byakuyitako. Njagala okutegeezaako nti ebiro byakulekawo. Essaawa eno oli mu myaka gya ndya bwange ŋŋenda. Oli mu myaka gya mpologoma nkadde eteegera ku lunnya kyonna ekizze kyefuna. Oli mu myaka ya nkola mmere ya leero. Ne bw'onoogoba ssente ne bw'oneetega Museveni tagenda kukulabawo. Basajja Mivule essaawa eno gy'okoma okugoba ssente obanga omuntu agoba lubaala atali wa kika kye lazima aba tagenda musanga. Basajja Mivule ne bw'olitambula ensi eno n'ogimalako tolifuna ssente. Basajja Mivule mu Buganda yemmwe be tuyita abaayavuwala amayisa. Ani amanyi omuntu eyavuwala amayisa bw'abeera? Wali ogenzeeko mu kkooti n'owulira nti katoka jjubiri olw'okutta omwana Kasirya tukusibe mayisa. Amayisa kitegeeza bakusibye obulamu bwo bwonna. Tokyaddamu kutunulako bweru wa kkomera. Kakati bwe ŋŋamba nti Basajja Mivule yavuwala mayisa ntegeeza nti yayavuwala bulamu bwe bwonna. Obusibe bwalimu obw'obwavu munnange babuyita life imprisonment. Tagenda kufuna ku kintu kye bayita ssente. Era emyaka gyonna agenda okulyanga obukunkumuka kubanga yatondebwanga kulya bukunkumuka. Ajja kubeera masiikini naye mu bw'amasiikini obwo tagenda kujjamu kinene nnyo era ekinene ky'anajjamu kyakulya ku olwo. Njagala nkugereze abaana abasabiriza ku nguudo mbuuliraayo omwana akugamba nti ffe twazimba kalina ewaffe naye nga tugijje mu kuleebeeta. Ffe twakola kino nga tukijje mu kusabiriza. Maama wange yagulayo ettaka eddene Karamoja ennyo kyalo kiramba naye nga ssente yazijja mu kusabiriza. Kakati bano abasabirizi b'e Uganda bakungwe balowooza nti basobola otuukiriza ebirooto byabwe mu bw'amasiikiini. Tosobola tuukiriza birooto byo ng'oyita mu bw'amasiikiini kubanga masiikiini bamuwa kifisseewo. Be bano abagenda neighbor oyinayo ku mmere endyeko naye banaamubuuza nti owange twogera kuno nakuli eggolu ly'amatooke olirya? Nti mukama wange eggolu ly'amatooke ndirya era limpombera nnyo. Okay, kale oba likuwoomera komawo enkya lijja kubaawo. Nti masiikiini n'ensu tebagimuwa. Masiikiini bamuwa bukunkumuka. Masiikiini bamuwa kuweweezaako lubuto. Ate era kyonna masiikiini kye bamuwa bameekinga sure nti n'enkya asobola okudda n'akomawo n'asaba. Kubanga bo bano abali mu kumuwa bakitegedde nti ye yatondebwa kubeera masiikiini tasobola kwekolerera. Ate bw'onoomuwa ekingi ennyo ajja kukyonona kubanga teyamanyiira bingi nnyo katumuwenga bukunkumuka. Kati ye musajja wattu ali mu kukola bwa masiikiini kyokka nga ne Katonda gwe tusinza yagamba gwe mpadde emikono ebiri, gwe mpadde omutwe, gwe mpadde amagulu abiri tobeeranga masiikiini. Kakati omusajja okuva mu myaka gy'emivubuka agoba ssente zibuze. Atuuse emyaka emikadde akyagoba ssente. Yenna asobose olulimi alinga embwa ezeesibidde mu ggobero. Mwera sitiiru akyanoonya ssente. Nkugambye Basajja Mivule ne bw'olinoonya ssente n'ensi n'ogimalako ogenda kuba ng'omuntu agoba lubaala atali wa kika kye. Lubaala oyo tosobola musanga, lubaala oyo tosobola mukwata kubanga si wa kika kyo. Basajja Mivule ne bw'olitabaala n'ogenda ku bizinga. Ne bw'oligenda wa ne bw'olisamirira omusamba gwa Nabyonda. Ne bw'olisamirira Nakayima. Ne bw'olisamirira mu Buganda emmandwa gye bagamba nti esinga okugaba obugagga mbu bamweyana egaba kiralu gwejja kuwa ddalu nkulayirira. Gwe Basajja Mivule ne bw'olisamirira emmandwa gye bagamba egaba obugagga gwejja kuwa ddalu. Bw'olisamirira Mayanja ofuuke Ssaalonga nti bagamba Bassaalonga babeera bagagga era ojja kubanga bano Bassaalonga abatamiivu b'oku kyalo. Tewali mmandwa esobola kukongojja gwe n'ogaggawala. Tewali mmandwa esobola kukongojja n'ogaggawala. Ne bw'olisamira ne bw'oliragawa wuule omutwe gwo guliko akajabangu. Mmandwa ki eyinza otutuula ku mutwe oguliko akajabangu ewe mulenga ate yo si mpemuzi. Ogiwemuzi ng'ate yo si ki.
simpe muzi emmandwa zituula ku mitwe egifaanana kyezaali oba kyeziri tewali mmandwa nzigaggamu esobola kutuula ku mutwe gw'abasajja mivule tewali mmandwa eteesa esobola kutuula ku mutwe gw'abasajja mivule emmandwa era ziyinza okutuula ku basajja mivule ze zibamweyana ate ziba tezimuleetedde byanfuna ziba zimuleetedde ddala kulaluka kubanga batugamba ng'omulalu bamweyana kakati ne basajja mivule yonna emmandwa gye batenda okugaba obugagga wano ewaffe mu Buganda wallahi tesobola muwa obugagga basajja mivule ne bw'oli buna abasawo ne bw'oligenda ku ttale nga gye bakulagiridde omusambwa okugenda okuwa obugagga gwe wayavuwala mayisa life imprisonment bwavu Mukama Katonda akola ebintu bannange nga ffe ng'abantu tetusobola kukyusa nteekateeka ze waliwo omuntu nga basajja mivule nga ye basajja mivule ali ku nteekateeka za Mungu nga basajja mivule olwaliro ne bwagenda n'asaddaako embizzi wallahi nga basajja mivule tasobola kufuna ssente nga basajja mivule ne bwazannya obwaddingomaani tasobola kufuna ssente naye ate nze mu bino bye yeekola mu likomendingira okugenda okukola obwaddingomaani obwa bwaddiikuula kubanga kazannyirizi kimote abantu bamutunuulira ne bamulaba ng'avaamu endusu kati basajja mivule mu Buganda be tuyita abaana b'amaginu ebyana ebiyiikayiika endusu naye ebyana ebiyiikayiika endusu byatusanyusanga nga tuva ku ssomero nga kikugamba nguliraayo paani oba mpaayo paani mbaziniremu kakati naawe basajja mivule osobolera ddala bulungi okukola omulimu ogwo osobolera ddala bulungi okwefuula kimote osobolera ddala bulungi okwefuula zontoma ginu osobolera ddala bulungi okwefuula kazannyiikirizi gwegwo omulimu gw'osobola okukula naye era sikukulikomendizeeko nti ogaggawale watondebwa kufuna bukunkumuka watondebwa kufuna kyakulya watondebwa kubeera ng'osiikiina kakati jangu osiikiinire ku street ozine abaana bakuwengayo bupaani obw'okulya kubanga kakati gw'oli mmere ya leero omwana bw'akulema okuzaala ng'okyali muvubuka tosobola kumufuna ng'okaddiye bw'olema okufubutuka emisinde egy'akafubutuko ng'okyali muvubuka tosobola gifubutuka ng'okaddiye bw'oba walema okwetikka ebizito ng'okyali muvubuka tosobola byetikka nga bikaddiye olwaleero ebintu ono byanoonya byonna by'ebintu by'alina okufunira eri mu buvubuka n'azannyisa obudde Mukama n'amuteeka mu kwavuwala amayisa n'obusente obutono bwe wafunaafunangayo yonna gye wabufunaafuna wadda bulyangamu mbizzi wakyusi wadda bulyangamu embizzi n'ogira akabuto ne kajjula enfaana kumba oli ku bigodo bya mbizzi mu bannange ngezze nfunidde emirembe mu Museveni akasente ke wajja wa Museveni ke wafunaafunayo akaasooka waddamu kukalyamu mbizzi kagulamu bamalaaya bakutenda awo ekabalagala yonna bakutenda naye munyonyo ku sipiiki bakutenda mbutoguze bakyala neyano bw'ate ogulira mu bbeeyi ate awo ne sikunenya lwa nsonga awo siyinza kukunenya lwa nsonga gwe basajja mivule bw'oba toyina ssente toyinza kukomba kamuntamu kakati awo olina okuteekamu ssente ki ennyingi ennyawo Mukama n'agamba naye omuddu wange ono gwe nfubako kamuteeke mu kkomera ly'obwavu mayisa ebyo byonna by'oli mu kukola munnange weekwata ku busubi ebyo byonna by'oli mu kukola weekwata ku bisubi tosobola kufuna ssente bw'eba yakulema leka kwekolaakola bibbungoddira leka kwekolaakola kisolo tondya olina amaani era mbasaasidde nga mulabye okuba ne kitammwe eyawungwa nga mulabye okuba ne kitammwe omuwuttuufu mbasaasira nnyo era mbakubagiza nga mulabye okuba ne kitammwe emmongo ewedde emirimu anoonya ssente mu kisolo tondya weekozeekoze obusolo onaatera kujjamu mpale ng'ono kisa kya Mukama osobole okufuna ku ssente kubanga essaawa eno weeyambuddeko ekitiibwa essaawa yonna ogenda kweyambulamu engoye olabe nga Museveni akuwa ku ssente naye ng'ofa ki mwana wa kintu bw'oba tosobola kwesaasira saasira omukazi gwe wazaalamu abaana bw'oba tosobola kwesaasira saasira abazadde abaakuzaala mu kabbuli gye bali oba ttisa obakubbye emiggo oba okyesa emiriro kubanga balekera esente mpemempeme kye baakuza obukuza ne batakikuza naye ate ne sigenda kunenya bakaddebo kubanga tuzaala mibiri emyoyo siffe tugikola ki siffe tugizaala kaakali basajja mivule sente gigobe naye manya ekintu kimu wayavuwala mayisa kati omuntu nga basajja mivule ne bw'omuwa akakutiya ka ssente era kaggwawo n'addayo ku nteekateeka za Mungu ne bw'omuleetera ekimotoka kya ssente
n'omugamba loleeyo giraba ebikuti ebyo ebigiriko biraba byonna bya ssente genda weeyagale. Basajja Mivule era ziggwawo nadda ku nteekateeka za Mungu. Basajja Mivule n'enteekateeka za Mungu ezizze okubeera omunaku emponga byoya bali aba tewali aleka munne. Era Basajja Mivule buli wagezaako okwewaggula n'agaka kati ngenda kufuna ssente wabaawo era ekizirya komawo ku nteekateeka za Mungu. Kale ate abo be baba banatera okutuuka ku ssente weeri Mukama n'alabanga bamutebuse ssente bagezituukako nattabadde toyonoona nteekateeka zange. Nkubuulidde Basajja Mivule bwe ne bw'olonda ekkutiya Basajja Mivule ne bamuwa obwa boosi bwa URA ne bamugamba nti leero zonna ezivaamu zizo oba wiikisi zino ebbiri zonna ssente z'osolozaamu tozireeta mu mawanika ga Uganda zonna ssente zo. Era Basajja Mivule ziggwawo n'agwa ku ttaka n'akaaba nti tulabye ne lubaale mu kika ewaffe ŋŋenze.